رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أبرونجي أبسم بدوان الواريرو أبالي نفيك الرتيمبي رنوغا قد الرتيمبي والسلام برام سيزا نيكرام سوچا الله سبحانه وتعالى چيمي ريمبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنرزا الله سبحانه وتعالى wechitiwa ninsaba kusasira na emirembe ebeere ku mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbozaayoza ennaku zonna zemuyiseemu eza Ramadan okutuuka olwaleero. Mpozi kitujjukiza nti obulamu bwaffe bufunda ddala kubanga eggulo tubadde twogera enkya tutandika Ramadan kaakati ate tugenda kwogera ku bintu birala nti Ramadan agenda naye biki ebirina okukolebwa ku nkomerero ya Ramadan era yensonga lwaki olwaleero omusomo gwaffe tugenda kwogera ku Zakatul Fitri. Zakatul Fitri eyina ennamula yaayo era bye bibuuzo kati abantu bye babuuza nti Zakatul Fitri, Zakatul Fitri, Zakatul Fitri. Kwe kusalawo kubeera nti tubaako kye twogera ku Zakatul Fitri nga bwe tusiibula omwezi gwaffe guno ogwa Ramadan obaoliawo bwabaawo ekyasobye Allah subhanahu wataala n'atusaasira nakyo ne kibeera nga kitereera nga ku nkomerero y'omwezi gwa Ramadan tubeere nga tufuna empeera zaagwo mu bujjuvu. Zakatul Fitri ebibuuzo ebibuuzibwa bingi ku Zakatul Fitri. Mulimu ababuuza nti ddala Zakatul Fitri kye ki era eyina njawulo ki ne zaka eri endala bulijjo gye tuwulira Zakatul Mali oba zaka ye mali. Zakatul Fitri ye zaka ekakata ku basiraamu bonna kinnoomu ku nkomerero y'omwezi gwa Ramadan. Ekyagitumya Zakatul Fitri kubanga zaka emanyiddwa nti zaka. Fitri kitegeeza okusibulukuka. Ekyagifuula Zakatul Fitri bagiteera ddala ku kusibulukuka nti ekisibo kiba kiweddeko omuntu ng'ajaganya idi alina okubeera nga atoola Zakatul Fitri era ne mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yajogerako mu hadithi nyingi ng'agamba faradallahu Zakatul Fitri katonda yalalika Zakatul Fitri, Zakatul Fitri. Bwate mukama waffe nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'atutendeka. Ekyenjawulo ku Zakatul Fitri tugamba nti Zakatul Fitri ye zaka oba zaka ya abdani olusi bagiyita Zakatul Fitri nti zaka y'okusiibulukuka oba Zakatul Abdani zaka y'emibiri ng'era ekyo kyekiraga enjawulo nti yo muteeko gwa zaka ogutulaalikako ogukakata ku buli musiraamu yenna nga ateekeddwa okubeera nti nno agutoola zaka omuteeko oba omutemwa nga bwe tugenda okunnyonnyola oguba gukakatako okubeera nga otoola nga tonnafuluma kugenda kusaala swala ya Idi oba omuteekwa omutemwa ogukakatako okubeera nti otoola ku nkomerero ng'omwezi gwa Ramadan tegunnabeera nti guggwaako. Zakatul Fitri eno ekakata ku buli muntu yenna omusiraamu kabe mukazi oba musajja kabe mwana muto oba muntu mukulu kasitabeeranga alina obusobozi obubeera nti butoola Zakatul Fitri. Era Zakatul Fitri eno ekyenjawulo kyerina nti eri yo ekakata ku buli muntu n'atasobola kuwa nga ggwe omubeezi we osobola obeera omuweera nga omwana omuto okwawukanako ne Zakatul Mali ekakata mu maali y'omuntu akakibwa n'amateeka g'eddiini. Ekisookerwako ye namula
ennamula tugamba nti zakatul fitiri ekakata ku bantu abo bonna be twogeddeko ekakata ku musiraamu kabe mwana muto oba mukulu musajja oba mukazi tugambye kastaba ngaina obusobozi obujiwa mu kiseera ky'okulaalikibwa kwayo obujulizi hadithi ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam etutusibwako Abdullah ibn Abbas agamba nti farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri tuhuratan lissaim nti nabi sallallahu alaihi wasallam yalalika zakatu alfitri olw'ensonga zino wammanga nabi sallallahu alaihi wasallam ziyanyonyola mu hadithi eno agamba nti ekisooka tuhuratan lissaim min allagwi warrafathi wa tu'matan lilmasakin nti kwe kubeera nti nno etukuza omusiibi byonna ebiba tebimugendedde bulungi oba bwewabaawo byonna byeyasobya bwewabaawo byataatuukiriza mu kusiiba kwe nabbi sallallahu alaihi wasallama yatugamba ng'atutendeka empisa z'omusiibi naagamba nti fa insabahu ahadu au qatalahu falyaqul inni saim bwewaba waakuvumya oba akulwanyisiza tozza muliro gamba nti nasiibye ebyo byonna kukuuma kisiibo kyaffe oba okwogera ebigambo ebyanjwanjwa nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba man lam yadaa qawla zuri wal amal bihi falaisa lillahi haja ayadaa taamahu wa sharabahu nti omuntu yenna atasobola kuva ku bigambo byabuwemu okwogera ebigambo byenjwanjwa agamba nti oyo katonda talina kyayagala mu kusiiba kwe yeerire emmere ye yenywere naye ebyo byonna zensobi ze tusiiba tugwamu noosiiba n'ofuna ekikunyiiza n'olemererwa okugumiikiriza omaliriza ng'okandudde ku ddoboozi oba oyinza okuvaamu ekigambo ekinyiiza omulala ebyo byonna yetubikuŋŋaana ng'ate okusiiba kwaffe tusaba Allah subhanahu wataala abeere ng'akutwala mu bujjuvu akutuwe mu bujjuvu bwakwo nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atuleetera kino n'atugamba nti ate Allah alaalise zakatul fitiri tuhuratan lissaim okukutukuza ggwe omusiibi mpozi wetugamba nti okutukuza omusiibi omuntu ayinza okugamba nti ekitegeeza etoolebwa musiibi yekka nedda n'atasiibye nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwagamba nti oba muto oba mukulu oba mwana oba mukazi oba musajja byonna nabbi sallallahu alaihi wasallama yatulaga nti emulaalikibwako kati abamanyi bannyonnyola wano nti nabbi sallallahu alaihi wasallama ogamba nti tuhuratan lissaimi kutukuza musiibi tekitegeeza nti atasiiba ng'omuntu omusajja omukulu bwe twali twogera mu misomo gyaffe egimu baki abatasiiba nitwogera ku muntu omukulu akuze mu myaka tasiiba oba alina obulwadde obw'olubeerera abeera tasiiba naye tekitegeeza nti tugamba nti tuhuratun lissaim nti etukuza musiibi nti gwe abadde tasiiba ng'oliisa buliisa nti gwe ate totoola zakatul fitiri wabula ekyo abamanyi bagamba kharaja makharaja alghalib kyafuluma bwe kityo kubanga ekisinga okubeera nti nno kisuubirwa be bantu bonna okubeera nti basiiba okujjako abalina ekimusonyiisa kale eyo hadithi kwe kujja ng'eyogera ku musiibi okutwaliza awamu gw'atali musiibi alina ekisonyiisa n'ovaamu olw'ekyo ne n'osigala nga yo zakatul fitiri olina okuba ng'ogiwa eyo ensonga esooka mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gyatutegeeza ensonga eyokubiri n'agamba nti watu'matan lilmasakin n'okuliisa bamasikiini bannange kiba kibi nnyo era tukiraba okubeera nti nno obeerawo olunaku lwa idi lunaku lwa ssanyu nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuuka e Madiina n'asanga nga abasajja bajaganya bali abayudaaya nabbi sallallahu alaihi wasallama n'ababuuza nti mujaganya ki ne bagamba nti nno nti olunaku nga basiba olunaku lwa ashura nga basanyuka ne bagamba nti Allah subhanahu wataala yataasizaako nabbi Musa alaihi ssalaam n'azikiriza farawo nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atuteerawo okusiiba kwe yasiiba n'agamba nti ffe tusinga okuba okumpi ne nabbi Musa okusinga abayudaaya naye ye nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuteerawo ennaku bbiri ez'okusanyuka Eidul Fitri wa Eidul Adha Eidul Fitri ne Eidul Adha Idi eno ya fitiri ey'okusiiba nga tuva mu kusiiba
adhuha nga tuva muhijja naye ziba nnaku za kusanyuka. Nabi sallallahu alaihi wasallam chovola bya tugana n'okuzisiiba nebutya gw'osubira otya gw'okubeera nti Allah gwagaziriza osobola okulya buli kyoyagala musanyu n'abaana bo ne basanyuka ne famire yo nenga waliyo eruuyi eyo bambi atasobola kufuna wadde kiro y'omuceere nti ku lunaku lwa Idi yasanyukeko mu ngeri ey'enjawulo nga bambi era muwogo bw'abanga gwalya oluusi asula njala abamu banywa mazzi n'ebigaati gaati n'obeera nti gwe onaasigala n'essanyu ng'ate lunaku lwa ssanyu nabbi sallallahu alaihi wasallama yalutuwa ffenna tusanyuke nabbi sallallahu alaihi wasallama kw'okubeera nti nno atulaga nti Katonda yatulaalikako zakatul fitiri ensonga ey'okubiri kuliisa bamasikiini baleme kubeera nti nabo beegomba ku lunaku olwa Idi abagagga bali basuule nga bamasikiini tebalina kye balya nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atyo bw'atusomesa naye erina amateeka si w'oyagalira nti gwe w'ogiweera nti wenjagalira wenja okugiweera olina okugiwa mu kiseera ekijja okubeera nti nno kituukiriza ekigendererwa nabbi sallallahu alaihi wasallama kyava agamba nti man addaha qabula salaati fahiya zakaatun maqbuula omuntu agitoola nga tannasaala ebeera zakatul fitiri kirizibwa waman addaha ba'da sala fahiya sadaqatun minas sadaqat nebobeeranga ogitodde luvannyuma lwakusaala eba saddaaka nga saddaaka eza bulijjo nga bwe kiri era ku zakatul maali nti obeeranga otoole omutemwa gumanyiddwa nti mu kikumi otoola bbiri n'ekitundu gwe n'ogamba nti aa nze nja kutoola nga bwe njagala bweyitako omwaka olina okutoola ojja kuba ng'osaddaasa essaddaaka naye zaka zakatulumaali eyina amateeka gaayo nabwe kityo eno zakatul fitiri naye eyina amateeka gaayo olina kubeera nti ogitoola nga tonnagenda kusaala swala ya Idi. Zakatul fitiri eno yalaalikibwa mu mwaka ogw'okubiri mu kusenguka kwa mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebigendererwa tubyogedde era tubiddamu nti ebigendererwa biri bibiri byokka tuhuratan lisaim kutukuza musiibi bino ebiba biyitiddeyitidde n'ekyokubiri kubeera nti tuliisa bamasikiini abaavu babeere mu ssanyu lya Idi baleme kubeera nti nno bambi beetooloola abantu nga banoonya kusabiriza nga banoonya n'abayamba basabe wano basabe wali nabbi sallallahu alaihi wasallama yakitugaana tubayambe nabbi sallallahu alaihi wasallama nga bwe yatulagira baleme kubeera nti nno nabo beegomba ku lunaku lwa Idi. Kipimo ki omuntu kyalina okubeera nti nno awa mu zakatul fitiri? Mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatunyonyola nti ekipimo ekya zakatul fitiri kiweebwa swa kiba kikopo. Ekikopo kye bayita swau nabawi ekikopo ekyakozesebwanga mu kupima ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abamanyi bakinyonyola ne bagamba nti kivaamu ebibatu bina. Ebibatu byebategeeza byebibatu eby'engalo eza bulijjo. Si bino ebibatu ebinene ennyo omuntu n'ateekawo bw'ati ng'ekyo kibatu kimu tujja kugamba nti aa ate awoyitiridde ate si engalo ezibeera entono ennyo ezitajja kubeera nti nno zivaamu ekiwera ekigasa amasikiini. Kale abamanyi kwe kunnyonnyola nti kibeera ekibatu eky'omumakkati era ekibatu eky'omumakkati nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'abanga yatulagira swa kikopo abamanyi bwe bakigeraageranya ne bagamba nti kivaamu embatu nnya ez'omumakkati era bw'oba obaze embatu ez'ennya zijja kuviiramu kiro ndowooza kiro nga bbiri ne gulamuzi nga bibiri mu ataano okutambulira awo bw'otyo. Naye bwe tugamba nti eraalikibwa zakatul fitiri ku mutwe ku buli muntu omuntu ate atagisobole onaabeera otya? Tugamba nti oba togisobola tekkakatako ate oyinza okuba nga tosobola olina obusobozi naye nga tebusobola kuba nti bw'otoola tosigaza ggwe kyakulya. Tugamba nti aa tolina bw'oba nga tosigaza ggwe kyokozesa gw'ogaba ate omala osabe oba tolina era oba tekkakatako kutoola zakatul fitiri oba okuba nga oyina obusobozi bwo butoolako kitundu tosobola kuweza kigero kya kikopo nabbi sallallahu alaihi wasallama kye yagamba ekiyinza okugeraageranyizibwamu kiro ebbiri ne gulaamu zinga 2.5 tugamba nti waako ky'oba osobodde kyonna kiba kimala. Era zakatul fitiri
bwebanga otola wetolera gweke nyini notolera ne famile yo nero omuntu ayinzo gama nti we manso boddeko bamu nyina famile yange nyina mukwano gwange bamuyita musino yainzo ganti a famile yange egenze egejja kati twali babiri kakati tuli bano baba satu awembusa busama oti yanyenyera obulungi na gama nti a kakati ntolera bonna oba bwembanga obusobozi bwange bujja kusobolako nze n'omwana nze n'omukyala n'omwana naye ng'omukozi sijja kusobola kubanga naye wandibadde omuweera gwe amulinako obuvunaanyizibwa awotugamba nti ekigero ky'obusobozi bwo bwe bukoma bwe bubeera bw'abantu bamu ku bantu ba famire yo Allah subhanahu wataala amanyi obusobozi bwo bwe bubeera nga tosobola bamalayo bonna kakati kikakatako okubeera nti nno oweerako b'osobola niweetandikirako gwe kennyini n'ozzaako omukyala naye abamanyi bagamba nti bw'obanga otuuse awo nga gw'olina okuweera muzaddewo n'omwana bombi tebalina busobozi kati bagamba osooka omuzadde nga tonnaba kubeera nti nno oweera omwana Zakatul Fitri eweebwa mu mmere abantu gye basinga okubeera nti nno balya awamu n'okuba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yatugamba nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yagamba mu hadithi ya ibunu umar n'agamba nti farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakata alfitiri swaan min taami au swaan min shair ala alabdi walhuri waaldhakari waalunha waalsagiri waalkabiri min almuslimin eyo hadithi yali mu bukhari nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yalaalika kikopo ekyemmere oba ekikopo ekya ekyeŋŋano oba ekikopo ekyobuwunga naye nga kikakata kwabo bonna betwogeddeko muddu mwana waboobo musajja mukazi muto mukulu mu mbeera yonna naye tugambye nti n'atayina n'ataasobola kusiiba tugambye mbu naye asobola okubeera nti nno awazzaka kubanga naye obwetaavu abulina obw'okutukula ewa Allah subhanahu wataala obwetaavu abulina obw'okusonyiibwa mu mwezi guno ogwa Ramadhani nga n'omusiibi bw'abulina abeere nti nno afuna okusiimwa kwa Allah subhanahu wataala era abasahaba ku mmere ki banyonyola mmere ki gye tulina okubeera nti nno tutoolamu zakatul fitiri mu hadithi eziwerako mu yaabi said alkhudhuri agamba nti kunna nukhriju zakata alfitiri sa'an min taami twalinga zakatul fitiri tugitoola ekikopo mu mmere n'agamba mmere ekigambo mmere kiba kigatta ekika ky'emmere yonna era abamanyi webagambira nti etoolwa mu mmere abantu gye bakozesa gye bamanyidde ab'ekitundu naye agamba au swaan min shairi au swaan min tamri au swaan min akiti au swaan min zabibi nti abaali emiteeko oba ebika by'emmere nabbi sallallahu alaihi wasallama yabakkiriza mu bika ebyawukana naye ng'ebyo bye baali bo bakozesa abamu ne bawa mu ŋŋano abamu ne bawa mu ntende abamu ne bawa mu mata amakaze n'abalala ne bawa mu nzabbibu ekyo kyonna kiba kituteerawo obwangu ku muntu ayinza okubeera nti nno ayina mmere emu ng'endala tagirina oba n'abali bambi abalya abagabirirwa babeere nga bakyusaako bayinza okuba nga emmere gye babadde balya bambi si gye basinga okubeera nti nno baagala naye wano gwe gy'olya naawe n'ogamba nti aa nange abantu bange abantu beŋŋenda okusanyusa bamasikiini kambeere nga mbawa ku mmere efaananako bw'eti abu saidi era atugamba kunna nukhriju fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama swaan min taami wakana taamuna shair nti twalinga ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama tufulumya mu zakatul fitiri ekikopo ky'emmere naye mmere yaffe ekiseera ekyo yali bino wammanga yali eŋŋano yali enzabbibu yali amata amakaze yali entende kakati awo abamanyi webagambira ddala kiri kyeŋŋambye ne bakikakasa ne bagamba nti awo naawe toyinza kugamba olwaleero nti emmere yo toola zakatul fitiri mu ntende oba toola mu nzabbibu ng'abantu be Uganda tebalya nzabbibu tebazimanyi oba tebamanyi ntende wabula otoola mu mmere abantu gye balya
kubanga ebyo byayogerwa mu hadithi yeyali emmere y'abantu be Madina. Ibn Abbas kyava agamba nti sadakatu Ramadan swa'un min ta'ami man ja'a biburri qubila minhu, nti zakatul fitiri eba kikopo kya mmere buli omu kyaleeta nga emmere gyakozesa ekkirizibwa. Aleese obuwunga leeta, aleese engano leeta, aleese entende leeta, aleese amata amakaze leeta, aleese enzabibu leeta. Naffe wano ne tukugamba nti naawe kyolya oba kalo leeta obeere ng'otoola mu zakatul fitiri, naye otoola mu mmere abantu gye bamanyi gye balya mu kitundu ekyo, mu bika byonna kiba kikkirizibwa. Waliwo mpozzi ensonga mu zakatul fitiri endala, ye bantu ki abaweebwa zakatul fitiri. Mulimu abamu abagamba nti zakatul fitiri naye eweebwa emiteeko omunana ejiri mu zakatul mali, naye si kituufu, kubanga zakatul mali Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba innama sadaqatu lilfuqara, emiteeko egyo omunana lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, emiteeko omunana nga bwe tugimanyi egyo giri mu zakatul mali. Naye eno nabbi sallallahu alaihi wasallama yajawula n'agamba nti tu'matan lilmasakin, kuliisa bamasikini babeere nga nabo basanyuka ku lunaku olwo olwa Idi. Zakatul fitiri mpozzi ekiseera kyerina okubeera nti etoolebwamu erina ebiseera bibiri. Ekisooka kye kiseera ekakata ddi zakatul fitiri. Zakatul fitiri abamanyi bagamba nti ekakata n'okugwa, abamu bagamba nti ekakata na kugwa kwa njuba olunaku olusembayo mu kisiibo. Kasse enjuba egwa bw'eti nga zakatul fitiri ekakase. Abalala ne bagamba nti nedda ekakata ku makya ku lunaku lwa Idi nga fajiri nga emmambya emaze okusala. Njawulo ki oba lwaki tutunuulira ensonga eyo ng'enkulu ddi zakatul fitiri lwekakata? Abamu ne bagamba nti ekakata ng'enjuba egudde ekiro ekisembayo oba ng'emmambi esaze ekiro ekiddako. Kiri ku mwana ayinza engeri gye twagambye nti otoola n'otoolera ne famire yo abaawaka, kati kiri ku mwana azaalibwa ku lunaku lwa Idi. Bwe tugamba nti nno ekakata ekakata na kugwa kwa njuba, kiba kitegeeza nti omwana singa azaalibwa ku makya nga Idi tennatuuka, omwana oyo aba olwedde azaalibwa nga zakatul fitiri yakakase dda, olina okubeera nti nno omutoolera zakatul fitiri. Naye bw'azaalibwa luvannyuma lwakubeera nti nno emaze okukakata, oyo aba tatoolebwa oba otoolera bali abalala. Naye zakatul fitiri olw'okutunuulira embeera y'abeetaavu, okubeera nti nabo bambi baganyulwa ku lunaku n'okulwetegekera, abamanyi bannyonnyola nti kikkirizibwa okubeera nti nno zakatul fitiri eweebwa ng'ebulayo ennaku olunaku nga lumu oba nnaku nga bbiri. Lwaki tugamba lunaku lumu oba bbiri? Kubanga ddala bambi omwetaavu, wadde nga tukubiriza okuba nti bayambibwa mu kiseera kyonna si ku Idi kwokka, naye omwetaavu bw'onaagimuwa amangu n'ogamba nti katwagimuwa mu ashira awaakhiri kumi ezisembayo, bambi Idi ejja kutuuka ng'emmere yagirya dda ate aleme kusanyuka ku Idi. Naye tukubiriza nti n'ennaku endala muyambe, naye kino kyo kikakatako Ibunu Umaru ye kwe kubeera nti nno annyonnyola n'agamba nti era ye yagifulumyanga ng'ebulayo lunaku Idi okutuuka oba nnaku bbiri. Nabali boowa basobole okubeera nti nno bambi babeera n'obudde obumala okusobola okubeera nti beetegeka nabo babeere nga Idul Fitiri tebagwako nga bambi tamanyi kyakulya ne bw'omuwa amanguko. Era ndowooza twandibadde twemanyiiza enkola eyo, nabo batandika okufuna kye balya baleme kujja ku lunaku lwa Idi nga lwe basaba lwennyini bambi lwe bakuŋŋaanye nga lwe baagala okubeera nti nno basaba kyate kye bagenda okulya ku lunaku olwo lwennyini. Naye omuntu ayinza okugamba nti ye tamanyi
tasobola nga ye kubera nti no ye kwatira muzakatul fitri aberenga ajigaba tukugama nti imamu kastobanga aina obuvunanyizibwanga mwesimbu kimala okubera nti osobola okujiwa imamu wadenge ebulaye naku bbiri ye naberanga akunganya bambi abetaavu namanya nti ono tannafuna nono afunye n'abawa mu kiseera ne basobola okubeera nti betegekera olunaku lwa Idi lutuuke nga nabo basanyufu tugambye nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu hadithi ya Ibn Umar agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama yalagira okubeera nti efulumizibwa ng'abantu tebannagenda kusaala naye kikkirizibwa okubeera nti ogiwa ng'ebulayo olunaku oba ennaku bbiri abantu babeere nga beetegeka. Waliwo ensonga enkulu endala abantu gye batunuulira mu zakatul fitiri, ekibuuzo ekyo kibuuzibwa nnyo, kiri ku abaffe zakatul fitiri ekkirizibwa okuweebwa mu ssente oba tekikkirizibwa kuweebwa mu ssente, eina kubeera nti nno eweebwa mu maali, eweebwa mu mmere nga bwe kyali ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wano nno tugenda kwogerawo amasomero abiri ku nsonga eyo ne buli omu n'endowooza ye ey'enjawulo. Waliwo abamanyi abamu abaakulemberwa Imamu Abu Hanifa, bo ne bagamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti agunuhum ani suali fi hadha alyawmi, nti mubataase okubeera nti nno bagwa mu kusaba ku lunaku luno olwa Idi. Kati ne bagamba nti ekitegeeza Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'atugamba nti nno tubayambe baleme kubeera nti nno basaba ku lunaku lwa Idi, kakati bw'onaaba omuwadde emmere yokka ajja kusigala ng'era agenda kusaba enva. Kakati ne bagamba nti kakati oyo beeranga omuwa sente asobole okugulako emmere, asobole okubeera nti nno agulako n'enva. Naye abamanyi abamu ekyo ne bakigaana, ne bagamba nti ekisooka hadithi eyo eya agunuhum ani suali mubawonye okusaba ku lunaku lwa Idi erimuko embeera mu bukakafu bwayo, n'ekyokubiri ne bagamba nti okubawonya okusaba teri kisinga mmere kubaara nti omuwadde emmere, kuba oyinza omuwa sente n'aba mu luvu n'atagulira na bantu be waka mmere ne babeera abantu enjala ne basiiba enjala ku lunaku lwa Idi, yate sente n'abeera ng'azikolamu ebirala. Abalala era mu nsonga eyabagamba nti tubawa sente, bagamba nti bw'otamuwa sente n'omuwa mmere ajja kukwata era emmere agitunde bw'anaabeera nga yeetaaga sente. Bano abatakikkiriza ekyokubeera nti nno zakatul fitiri etoolebwa mu maali, bagamba nti gwe bw'obanga omuwadde emmere n'abeera nti nno agitunda, ekisooka noonya masikini ddala ng'alina obwetaavu, kubanga bona agamba masikini yajja okukwata n'okutunda ayinza okuba nga talina bwetaavu bwa mmere ng'ate waliyo ddala abalina obwetaavu bw'emmere. Naye gwe bw'obanga olabye nti mwetaavu n'okwata n'omuwa, ye nambeera n'atunda butunzi ng'oba tolina musango kuba obeera omuwadde. Kale ne tugamba nti abamanyi abamu bwe batyo bagamba nti zakatu alfitiri eina ekkirizibwa okutoolebwa mu sente kaashi ne bwobanga towaddeeyo mmere. Naye waliwo abamanyi abalala ensonga eyabaagigaanira ddala nga nabo balina ensonga zaabwe eziwerera ddala ate nga be jumhurul ulama be bamanyi abasingira ddala ddala obungi. Ng'oggyeko bali ekibinja kye tugambye ekyakulemberwa Imamu Abu Hanifa, abamanyi abalala bajumuhuru bo bakigaana ekya zakatul fitiri okuweebwa mu ssente, ne baleeta ensonga zaabwe zino wammanga. Ensonga esooka ne bagamba nti kwe kulungamya kwa mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwe tulina okugoberera nti ye yagitoolanga mu mmere ate nga yali asobola okubeera nti agitoola mu maali singa kyali kyekisinga okuba ekirungi. Ekyokubiri ne bagamba nti bwe tugamba nti tutoola nti kati tutoole ssente olw'okuba nti nno masikini ayina obwetaavu obulala obutali mmere
bagamba nti ensonga teba ntuufu tematiza kubanga ne ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Nabi yalagira zakatul fitri bagitole mu mmere naye nga waaliwo era abaavu ku mulembe gwe abaali tebasobola kubeera nti nno bali bagamba nti waaliwo sente kumulembe gwa Nabi sallallahu alaihi wasallama neti yagamba nti muweemu sente nga ekifaananyi ne bakikubira ku hadithi Nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba man kanat lahu madhulamatun li akhihi omuntu ayina ekyobulyazaamaanya kyonna kyeyalyazaamaanya muganda we kyeyabayazaamaanya munne min irdihi au shay kabikibe mu bikwatagana n'ensa n'ebirala oba munno wamuli azaamaanya oba wamusobya ku makaage oba wamugeya oba wakola ki agamba nti nno faliyathallalhu minhu alyawma asaana amwetondera olwaleero amusabe ekisonyiwo kabula alla yakuna dinaru wala dirham ng'ekiseera tekinnatuuka lwajja okukwata dirhamu ne dinaari naye nga tebigasa kati wanne bagamba nti kitegeeza dinaari ne dirhamu Nabi sallallahu alaihi wasallam zaaliwo ku mulembe gwe naye era yalagira kubeera nti nno tutoola zakatul fitiri mu mmere n'ekirala ne bagamba nti ne masikini bamasikini baaliwo abaalina obwetaavu obuyinza okugamba nti bwanva obuyinza okugamba nti bwa byambalo n'ebirala nga mu hadithi y'omusajja y'omukyala eyajja neyeegabira Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama nti nkwewadde nsaba ompase Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'akyuka n'atunula eri n'agaana ne wabayo sahaba eyamwegomba n'agamba ya rasulallah mumpenze bwoba tominaako bwetaavu Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba kikyogenda omuwa ng'amahare omusajja oli n'agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama nina nkutu ng'enkutu gye yalina mu bulamu bwe Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba ma tasunau biizaalika illa bistahu omukyala anaaganyulwa atya mu nkutu y'ogambye oyineemu bweti gw'onaabanga ogyambadde y'omukyala anaakola atya n'agamba nti wa inlabisatuhu lam yakun alaika shay gw'anaabanga gw'ogyambadde ajja kuba talina kyagiganyulwamu naye bw'anaaba yagyambadde naawe ojja kuba tolina kyoyambala kati ne bagamba nti ekyo kiraga nti abanaku abaali mu mbeera eyo essente zaaliwo olwa hadithi eri esooka gye twogeddeko ne bagamba ekyokubiri nti emmaali nti n'abanaku ddala baaliwo abaali tebasobola kufuna kyakwambala nga baali bambala na nkutu emu gw'oyinza okugamba nti akamuwe sente yeeguliremu lugoye ne bongerako ne bagamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama uswatuna kyekyokulabirako kyaffe kitukakatako okubeera nti nno tumugoberera nga ye Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali nga akola emirimu gye egy'eddiini ate yagamba man amila amalan laisa alaihi amuruna fahuwa rad omuntu akola ekintu kyonna ekitali mu nkola yaffe kimuddizibwa ne bagamba nti kale okwawukana ku nkola ye kiba kikyamu naye tuyina ensonga emu wano abamanyi gye beegattako teri mumanyi yagaana kubeera nti omuntu atoola zakatul fitiri mu mmere kuba Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yakola naye ate tugambye waliwo abaagaana okugiwa mu ssente kakati okwerinda kwe kubeera nga ogiwa mu maali zakatul fitiri n'ogiwayo mu maali naye ate oli wa ddembe okubeera nti omwetaavu omutoolera saddaaka n'ogamba nti eno zakatul fitiri naye omwetaavu n'omuwa saddaaka gy'asobola okubeera nti agulamu enva n'ebiwerekera za saddaaka gy'asobola okuba nti nno agulamu engoye oba afuna ebimusanyusa ebirala ku lunaku olwo kale tugambye ku nziramu ensonga eyo nti abamanyi baayawukana ku zakatul fitiri okugitoola mu maali abamu nga si mmere abamu ne bagamba nti okkirizibwa okugitoola mu maali abalala ne bagamba nedda olina kugitoola mu mmere yokka naye tugambye nti bakkiriziganya bonna nti agitodde mu mmere talina musango gwonna ate ne bakkiriziganya nti kirungi nnyo omuntu bw'oba ogitodde mu mmere n'omanya nti ntukuzza ensingo yange teri kikugaana kubeera nti ogoberezaako saddaaka endala eyinza okubeera nti nno eyamba omwetaavu ku lunaku olwo
bakubiriza bannange abalungi abawuliriza pulogulaamu eno nti tuli mu kisiibo ennaku zitugenzeeko tuli mu kisiibo tunoonya buli kalungi akasobola okubeera nti nno katusembeze eri Allah subhanahu wataala ekisiibo kyaffe Allah akikkirize bwe kibeera nga kyekisiibo kyaffe ekisembyeyo mu bulamu tubeere nga okusiiba kugenze nga kugenda kutuwolereza ku lunaku oluzibu zakatul fitiri nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagiraalika bannange temugisuula buli omuddayo weebale weetegeke kati nga bukyali tolinda nnaku kuggwaako omwetaavu omuwe emmere nga talina na waagifumbira wabula mutwalire butuukirire bayimaamu bammwe bababuulire okusinziira ku mmere abantu gye bali abali mu kitundu basobole okuteekateeka bwe kubeera nga kuwa ssente ng'oziwa imaamu imaamu agule emmere n'azibalamu mu ssente n'agibalamu mu ssente ti okusinziira ku mmere egenda okugulwa eba ssente bweziti kati gwe n'owa imaamu imaamu n'abeera nga atetenkanya okusinziira ku bwetaavu bw'abantu essente ezo n'azigulamu emmere tewali buzibu bwonaera ekyo tekijja kubeera tekigwa mu njawukana y'abamanyi kubanga obanga asigidde imaamu okubeera nti akukolera omulimu ogwo atuuse atuuse zaka eri omwetaavu mpozzi ensonga emu wano abamanyi gye baayogerako ku kusigira omuntu okubeera nti akutoolera zaka abamanyi bagamba nti kisinziira ku ani gw'osigidde bw'obeera nga imaamu wo omumanyi nti si mwesimbu nga bw'onaakwata ssente n'omuwa tajja kutuukiriza buvunaanyizibwa kugula mmere kuwa bantu zakatul fitiri oba kubagamba nti abawa ssente abo nabo ku ndaba yaabwe bwetyo nga bw'eri imaamu bw'abanga si mwesimbu ne wejjako bw'ejja n'ogamba nti kankyejjeko n'omuwa ssente omusango gwo ogusigaza awo olina okubeera nti nno weerabira abanaku n'obawa ne imaamu bw'aba amanyiddwa imaamu wamwe mwesimbu abakulembera bulijjo mu bintu ebirala kakati awo tewali buzibu okubeera nti nno gwe omukwasa ssente n'akuŋŋaanya abanaku n'amanya atannafuna neyafunye n'abeera nti atuukiriza omulimu ogwo nga tetunnabeera nti tufuluma okusaala yidi bw'onaakeerewa n'ogiwaayo naye ate yenkola tugirabye abantu bangi zakatul fitiri bajja kugigulira na ku muzikiti abala n'akeerewa gyamu n'amukwata n'atuuka nga bamaze okusaala n'abeera ng'ekyo kimuyiseeko bannange mutandike okwefaako ssente muziteekeyo nga bukyali muba bakukwasa buvunaanyizibwa bayimaamu bammwe bwe muba bakukyekolerera mu kikole tugambe kikkirizibwa ng'ebulayo lunaku lumu oba bbiri oba ssatu oba obutakeerewa ekiro nga yidi ya nkya oba kale tosobodde tukugamba nti wali paka okkirizibwa paka nga otonnasaala swala ya idi nsaba Allah subhanahu wataala omulungi ow'ekitiibwa omusobozi wa buli kimu abeere nga atusobozesa obuvunaanyizibwa obwo oba ekyalalikibwa ekyo mu kufundikira ramadaani ekya zakatul fitiri tubeere nga tukituukiriza saba Allah subhanahu wataala abeere nga akkiriza ekisiibo kyaffe ekya ramadaan saba Allah subhanahu wataala obunaku buno obutono obusigaddeyo atuwe okujjumbira okutakendeerako n'akatono kujjumira kwetujjumbidde mu nnaku ziri ez'emabega ramadaani agweko nga Allah subhanahu wataala atusonyiye bajjukiza nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti Allah subhanahu wataala asonyiwa abaddu be mu kiro ekisembayo mu ramadaani paka basohaba ne batuuka n'okumubuuza lailatul kadiri n'agamba nti sigamba nti lailatul kadiri naye omuntu asaasulwa ku nkomerero y'omulimu ng'agumaliriza tubale buli kyetukola nga tunonya okusiima kwa Allah subhanahu wataala wasalli llahuma ala sayidina muhammad waala alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Ramadan, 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 ya habib. Ramadan, Ramadan, laytaka dawman qari.